Omuntu akola. Mpulira. Akola bwe twalinga tusoma, nasoma jali senior. Bagambanga work is distance times load. Obuwanvu. N'obuzito. Obuzito n'obuwanvu, naye kati ate nze wengezi waddemu ne ndowooza nti abo baali baagala tufuula biwutta. No defining otya olwo? Kati baali bagamba nti funa eguntu oguzitowa ennyo ogwetike gutambuzeeko ettundutundu erirabikako. Ye waaka. Ajja kuba waaka. Yoli eyetika ensawo y'obumonde. Otyo baagala kugamba nti yabujje ku loole n'abutambuza ebbanga eddene paka Maria's Gallery yabadde akola. Katonda yatudde obutuuzi n'abuwaata bwati n'abusalasala, tewali distance. Oyo balinga abatamulaba ng'akola ki? Waka wali static, ali awo. Kubanga oba yakudefininga by load times distance, ono gaya asiika obumonde abufunamu ennyo sente aba tali kuwaaka. Koze mu mbeera eya bulijjo eya ddala yali kuwaaka. Ate yali kuwaaka. Kati n'omuzungu mumwegendereze. Okuyoola bwati nejjalo ye n'ayiwa. Tewali distance. Mu katifini. Tewali distance. Tewali distance, naye bw'oba tolina siringi 800 takuwa. Takuwa. Kyokka yaleese ensawo enamba 10 mu ebi kwetikka. Kwetikka. Kati ate ono asina obumonde bwe buti obw'omu lubatu ye wakanaana. Naye kati nze waliwo omanyi batuguza obumonde siringi 800 nga mukyalo ekifuluusi bwe kiti kya 5000. Oyawule waaka, oyawule waaka ku toiling. Mu luzungu lwaki bayita toiling and work? Toiling kulafuubana. Kulafuubana. Omusajja oyo akakaalukanye. Akola. Omuntu yakakaalukana omulaba ne face ekulaga nti nvudde bwala. Oyo face baita nvudde bwala. Nzijukiza akalango ka Katolu bwama nti kano akafaananyi otaddeko kaki ku bbaluwa esaba omulimu, nti otegeere nti omusajja agusaba abonyeebonye nnyo. Kakati wabadde oyogera ku mupiira gw'e Bulaaya wetugulira obudde ne how it can become slavery, kubanga lwaki olwaleero amaanyi gaffe tetukyaga batwalira in terms of masculine power? Distance eri gye tugambye ne load. Tumala kuzikola, tumala nakutuyana, netuzisunsula, netuzigolola, netuzizinga mu wallet. Kati netugaba batwalira nga gali refined. Amaanyi g'omu bikajjo tetukyaga batwalira agavamu luno olunaku lwoyogedde. 1886, 87. Abasajja ab'omu bikajjo mu Amerika, abaddugavu abagamba naye tufuneyo olunaku lwe tutuula ne twebudaabuda. Twefumiitirize. Netwefumiitiriza. Ku bugubi bwe tuyitamu. Nekukaabira.